Mutabani, omuzadde yenna. Kale n'omutunulira nga yeekaza. Baba ng'azadde abaana. Ababa tegeera bulungi. Sifuluma ssaawa zino genda omwereetere. Ezo nagambye ze nina. Kazi gola iko ineshiamu kumutu. Stefano! Zendabo eno na future yo. Bayo! Wana sipa ora nilo! Umutuwa lo guatu salivo. Utu diziwe. Mwoyo mtuwala mkwetaka. Mwoyo mtuwala mkwetaka kama mkwalite. Shishito nyo. Ziwe waka wange. Ona abisobe. Binu kubanga wenyeziza. Mwotrega la ufumbo. Waina vigende liruwa. Nani ope minyoji wali. Nini mkuhulia bulishimucho luna. Abaana benazara ku kivuga tebafuna.